kubisa mukamwa ebyesisi waza siriva terikinyumanga kulaba balabe bo nabatandise okwawukana era Bible na yegamba nti abalabe bamwe bali yawukanira mu makubo musanvu. Video eno gye no njiduwe njistichi nze elimu abantu aba basatu Louis Light yavuma Abasiyazi n'abasensebula bwati n'abasawali. Rama yatutumuka kuvuma Abasiyazi. Silver yavuma Abasiyazi n'ankolera ne video n'ateekamu top 10 Basiyazi nga nange mwendi. Naye mukama mwebaza nzira omuntu agamba nti mukama tayagala Basiyazi. Ekyo kikyamu mukama atwagala. Nti aba abalabe baffe abatuvuma ffe ng'Abasiyazi bayawukana. Nze ndi musanyufu. Siri musanyufu lwa Silver kye yakola, naye ndi musanyufu nti abantu abatwagaliza obubi mukama agenda abaawula. Ate buli lw'olabanga abalabe bo tebakyakwatagana gomanywa owangudde. Kubanga plans zaabwe, plan zenkwe biki biki byonna zonna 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 plan zaabwe gyeba tezigenda kukola. Iyo tuveeyo. Mama w'abaana bange lumu nakwata ekifaananyi kya mutabani wange gwatamanyi nina abaana they are so handsome and beautiful. Wana wange bulungi nnyo era be baana omuntu be yandyagadde okupostinga ku social media okwelaga okola abaana bange balungi nga bw'okiwulira buyina figure nnungi buli potable buyina skin buli jole bulinga bulungi nnyo. Naye we had an argument ne mama w'abaana bange na posting ekifaananyi kya mutabani wange. Mama w'abaana bange lw'olutalo olwali wali tayagala tayagala nangamba bw'oba tokyayagala kuddamu kulaba baana bo ddamu ba posting. Netuyomba nemubuuza lwaki ensonga gye yampa nangamba nti omuntu asobola okufuna ekifaananyi ky'omwana wo n'agenda neyeemazisa ng'abw'alaba ekifaananyi ky'omwana wo oba n'amwogerako ebigambo ebikyamu oba n'akikozesa mu bukyamu oba n'akola ki okitegeera. Kyannuma nanyiiga kubanga nze ng'omuzadde naddala omuzadde Omusiyazi nandyagadde okusleyinga n'obwana bwange nendaga ensi yonna ng'Omusiyazi bwe yazaala. Naye namala ne nkigumira naye kati olwaleero nalabye vidiyo ya Silver neŋŋamba mukama webale kumpa mama w'abaana omulungi. Naye mukama webale kumpa mama w'abaana omulungi kubanga nze ng'omuzadde nendaba embwa nga Silver ng'okola such a statement ku mwana wange. Simanyi nakumanya. Simanyi. Era mu mwenna abatannazaalako mulasane. Naye omuntu omuzadde n'owulira such a statement owulira nga yakutta muntu kumuggya mu ddookooli. Kubanga the process of getting a child muzadde yokka yagimanyi. Kitegeeza ki? Bazadde bannange tuyigire ku mukyala wange oba mama w'abaana bange. Temuteeka bifaananyi vidiyo z'abaana bamwe ku social media. Nze kyannuma naye kyannuma era mukyala wange mama w'abaana bange ngenda kugenda tujja kuba tunyumyanyumyamu kaawo nkyogereko naye kye nkirabamu obuzibu nti agenda kunneewaanirako naye sifuddeeyo. Aja kunne wanila ku it is okay. This time omanyi tuba ne rangos
Kati oliba awininga. He? Nga agamba ye. Lewe wano nakusinze. Kati this time. Mchala wangi. Mama abana wangi. Ansinze. Defeat njikiriza. Na ye bazadde bannange tulabire kwetu. Muyigire kale ku mama abana wangi. Don't. Yakati nangati. Mfuse motivational speaker. Don't post pictures of your children on social media. Banango bana wange bulungi. Mukama yampa obwana obulungi. Era waliwo abana bamu abansanga nga ndina obwana bwange Uganda. Yagamba banaye prince. Koyo ino obwana obulungi. Bichi. Nibakuba fana magamba. Munkoyo kintu eki. Temuteeka bifaanani by'abaana bange ku social media. Simanyi oba abantu bano baanyiiga oba tebaanyiiga. Naye bwe banaalaba video eno. They will understand. Lwachi nabagamba nti tewa postinga bifaanani ku social media. Of course they are my friends. Ne friend woba boye kube kifaanani n'omwana wo. It is very okay. Naye manyi mugenda laba video eno. Kansubire temwanyiiga. Ne mbanga mwanyiiga kansubire munaalaba video eno. You will understand. Bazadde bannange. Tetuteka bifaanani by'abaana baffe ku social media. Peace.